social media za BBS Telefina. Ile mwongere okubanga ate munyumirwa. It was really an amazing talk. Nebazanyo alien bambi bale pumpa gira. I'm really, really grateful to have a friend like you. Nesi midde dala dala for the support that you really give Swahili Lusani. Abana bagala nya kamera abafango ni webangamba. So namwe mwe bale kubanga ate muli dala dala. Rose form bebo kabagenda okubanga ate bakuwa mattresses enonji. Nosobola okubanga osula bulungi n'owona omutima omubi. Omayingamba nnyo abantu omuntu asuza obubi aba n'empisa embi. Kati ne woba muna akasente katono. Sokotereze w'ogenda osula ebirala Katonda y'amanya. W'ofukamira okusaba olumala ogwewantu ewalungi oleme essula na mutima nga gukuyimiridde. Olowooleza banno bibi munnange. So twafunye ku mwana muwala yakuba akayimba kyali siyimirirawo. Nerine eddoboozi liyimba Spice nsonyiwa sibaswaza. Eddoboozi lino terijja kuyimba. Saatubuulidde she's not happy. Ebirala bingi olunaku zino oluyimba luno olutrendinga ngezaako kuba chapchap so that emboozi tugifuna mu bujjuvu yanyiigirako ku Viola Nakitende okuddamu oluyimba luno naye n'oli atunyonyo the side of a story as to why yaddamu oluyimba biva mu management and all katulabe emboozi yabwe. One day, see that is my song. When I olorimba rwange kati, chimbale njagala okugamba abantu. Mwambuzizza. How do I feel about the song? Also, olimba kubera nga lutambula mu bantu. Mpulira bulungi, the fact that nti abantu basazeewo ne balupromoti nga bokka. Nga tewali abagambye, tewali abakase, tewali abasasudde ssente. Buli muntu wa buli kika n'alu promoting. Banaye mbibaza nnyo neyaza neyaza. Again, be so humbled. I am so humbled, really. Nali mpaddeko omuntu omulala yenna right okuyimba oluyimba olwo. Bambi nedda sinnaba kuwako omuntu yenna right. Ate bwe nabuulira abazizzeemu nabo n'abagamba mujje twogere. Naye sinnabalabayo muntu n'omu. Ate bwe taking action tebajja kwagala nti taking the action okitegeera bajja kubinyigiramu so nga ate mbawadde chance oluyimba nalukola nga nkyali muto actually lwali oluyimba lwange olusookera ddala mu system nalulizinga mu myaka gy'ekyenda awo 99 emyaka egyo nali ntandika butandisi kuyimba nga tineja era n'akaloboozi mukawulira kakyana kito sound ye yekikadde nagijjayo kubanga nalina omukadde akola ki angaidinga. So that's why it sounds like that. Or music yo back then and today's music, the sound is different because back then abantu bali bagala nyo music yo no wachi wa live band and sounding alive. But abantu ba live band bali so experienced nga kyebakola bakitegeera lwaki ndowooza oluyimba lu trending today ndowooza abantu ba it's time abantu bagala ekintu ekiri different bannange. Bagala ekintu ekiri different ate sina kyokka abantu bano abaleero bakola music wamangumangu kyevula nti eggwanga lyaffe mu music terikulaakulana nnyo music era atambula mu ggwanga lyaffe n'akomaawo tafuluma nnyo kugenda wala. It's because ebintu bye tukozesa mu music tebiri that professional, tebiri very professional. Tosa kugamba nti kankube bukubi wano mu computer ekintu kiyiteo computer ina sound ya gita, ina sound ya keyboard, ina sound ya ngoma kibeererawo. No, ebintu bya live byetaagisa. Do live music in the studio ojja kulaba the difference. Okay, emboozi wezi tewezitambudde olw'ensonga y'obudde Viola Nakitende tetumukola enkya. Kamba sivula, I don't know if our producer will find time to play the story. Mbagala nyo mamtata shabika ngendeko ku Swahili Lusania. Mukama bangu.